Ngabiyo kwa bisireho abundiro mla ushindi ya huna kawondo iye wamanyanga henguise mushirimba shembale isi kama lekelo kasini ya kaburawa kakwirenge harenge hirabiro mubita kuba umwezi kwe khasesaba nga isambo iye hutandikisa insoma injaha kubirisa babana aba kwa biro mubia sini ya fubia kumwaha kwa nkumi bili abili musatu barangirisi hunkoma SS atuani Mbale SS bamire webo kesa ukwirenge harenge ya kwawe kwesi bata huwa bare kerua hukangasa baribabira biro mubino kubone vikaribiesi ya sini matende ahufuniye. Nze Mtege Ramadan, deputy teacher in charge of academics Mukoma Secondary School. Kusonga ya abana abagenda okulipitinga ekyokuna, fe twatandise kuteekateeka. Naye ng'ekisinga obukulu tulinda official communication and value ya UNE, tukikola tutya, kyekyetaagisa era ddi bwe tukikola. Nebu ya tugamba, wane minister ya tugamba, ati abana bagenda kudama. Na tugamba, bajiza okukozesa private halls, oba amasomero gegana arondamu. Fenga nkoma, tulina private hall jeturaninga, Mbale hall. Nicho kubili, tuweka kasa, nti tusohora okurondewa, mwaga amasomero, agasohora okubira kakadilo kuraninga. Nuru isongeyo, tutandise ku program atene kirala abayizi n'abazadde abagenda amasomero amalala agatwetolodde babasindika nkoma nti ffe tulina solution n'olwekyo tulina okwekiririzaamu nti ffe tugenda okukikola. Tulina abaana ba mirundi ebiri, eriyo omwana agenda okujja ng'aligisitalinga bulijisitalinzi alinda kukola bibuuzo, oyo tujja kumuligisitalinga kuba n'abatuwadde chance. Nebaya abalala abagamba nti nagwa ekyasuula nali seetegese bulungi n'olw'ensonga eyo kinneetaaza okufuna remedial classes. We tunaaba tubafunye era nga bazze tujja kuba admitinga tukole programu eri special eya remedial program okuva nga nnya okutuuka lwe banaakola ebibuuzo, naye eyo ejja kubeera nga yeetaagisa okubeera nga agisasula. So abazadde tubakakasa nti abaana baffe abagenda okukola kalikyulaamu empya mu siniya 4 ffe tuli redi kuba tubadde tubasomesa mu kalikyulaamu mpya, tulindiridde okubaligisitalinga ne UNEB era ne UNEB okakasa nti ejja bbawo ebibuuzo babeere ku kalikyulaamu.